Akatambi kano koolaba kabungeesebwa ku mitimbagano nga kalabikira mu mukyala omuyimbi amanyiddwa nga Spice Diana. Ono yabadde aliko ekivvulu ekimu ekibadde kyategekeddwa mu kibuga Masaka gye yabadde agenza okuyimba, kyokka eno yalabise nga tali mu mbeera ze eza bulijjo. Nga sinnalandaga kansooke nkuwe ku kiteeberezebwa okuba nti kyekyaviiriddeko kajjampuni okubalagala mu bbwa. Amaloboozi ga Spice Diana gawulirwa ng'aliko byabanja era ng'awera nga bw'atindizza eggendo okuva mu kibuga Kampala n'atuuka e Masaka, era olwatuuse n'awalampa ekituuti nga bwe gubeera n'akamansukira n'akabakirawo. Yasoose kulamusa ku bawagizi be kyokka kyababuuseeko oluvannyuma lw'okukabatema nnamwandu kaatema omusika nti si wakutandika kuyimba ng'ensakoye eya leero tennamuweebwa, era yayongedde okutegeeza nti omutegesi w'ekivvulu ky'omulundi guno si gwe mulundi ogusoose ng'akasente kaabwe akatemerako ettaka. Wano yasikirizibwa n'okutulambululiramu ku ngeri ekisaawe ky'okuyimba gye bakitambuzaamu nti nabo okuyimba bakuyiwa mu mutitimbe gw'ensimbi, kyokka ffe abali ebbali ne tubeesiimisa mu ngeri y'atamukutte y'agamba yaaye. Okitegeera ku ssente eyange mutima, lwaki oba tonsasula ssente zange? Okwagala musiki naza musango, okitegeera ssente zange mutima. I want my money. Ekyo nno kyandabikidde nga nako kwandiba okusoomoozebwa okw'amaanyi abayimbi kwe bayitamu. Wabula Spice Diana ku mulundi guno yazze tasalikako musale era twalowoozezza mu kusooka nti bino bya muniino okutuusa lwe yayongedde okulinnya mu kyoto n'ategeeza nti eddakiika 5 z'ataddewo singa ensako yeeba tennamuweebwa buli muntu waddembe okukwata ekimuli okumpi n'akuuliita nakyo. Watazireeta buli omu waddembe okutwala ky'ayagala. Abakwatibwako ensonga eno ebyo olwabagudde mu nvumbo kwe kwesogga akafubo ne Spice Diana ng'eyo yavudde yaliko kamwenyumwenyu akakira kawambwa kaafuna mu lumbe lwa wante. Ekyo kyalagiddewo nti mu kafubo kwe babaddemu yandibanga akake kamuweerebbwa era yatandikiddewo okuyimba mu njogera ennyangu. Tuyinza okugamba nti yabakubye omuziki n'embwa ne yeesigama ennyama. Nze Jammi Radio Uganda wano mu kibuga Masaka.